Manya gange bampita immaculate course nkola amaseta ga masomero amaseta gano nagayigira ku rainbow okuyiga ngantwalira myezi mukaga abasomesa abali balungi nnyo kubanga nagenda nga sirina yo kintu kyona kina kyemmanyi neyo okusomesa bibasomesa bibayigiriza nembera nga njiga era kati mmanyi abakyala abatudde waka temutuula wamu wetuli abawulira nti bayagala kuyiga bajemba yigirize.